Josephine Nalubega mutuze ku kyalo Lusalira mu ggombolola y'Ekibalinga mu disitulikiti y'e Mubende yafuna akabenje akamuleka nga kutusa omugongo n'enkizi oluvannyuma lwa mmotoka mwe yali atambulira ng'ava mu bitundu bya Fort Potro okugwa mu mwaka gwa 2022. Nako makulaja nanga ngamba abatakisi badduka nnyo. Naye ku ssaawa esembayo naye kanga ndi mulango ku oxygen naye ng'abatujja Fort bagamba baali batusosezaako ebuhinga. Nebabuhinga nebalemererwa nebansindika emulago. Bwebansindika emulago nebangamba bagenda kuntwala mu operation. Operation nayina ebizibu bingi neekaana. Bwe baagala okunteeka ebyuma mu mugongo, wabawo ekiremesa. Olumu na bwacya nga nzimbye kugulu oba kisambi oba lubuto luzimbye, operation neekaana. Ng'avudde mu ddwaliro emulago gye yamala emyezi esatu, yakomezebwawo ewaka kati w'amaze ebbanga lya myaka ebiri. Nalubega talina kyasobola kwekolera nga tasobola kutambula yadde okutuula. Siekyusa, situula, sitooko yankuba nnyo, nasanyalala amakulusa nakubaako kye neekolera. Maze emyaka ebiri ngenda siwulira susu, siwulira pupu. Ono teyakosebwa mugongo gwokka wabula mu kiseera ekyo yalina olubuto lwa myezi etaano nga lwavaamu mu njega yokubwa n'ekyuma ku mutwe ne kikosa obwongo. Olubuto lwavaamu mu biseera bye bantwaliranga mu isikaani ne luvaamu ne bannaaza bulungi mu nabaana kineentereera awo. N'obuzibu bwe nnina ebyenda byagano bigano okuwulira mu ndeeri. Siwulira bulungi mu lubuto nti oba owulire nti olina ekikuluma mu lubuto. Wabula n'oba oyagala kukola pupo tomanya olabiraawo nga biyiseemu. Obulamu bwe bwagootaana nga kati muwala we Mary Nalujja asoma siniya esooka yamulabirira okunoonya ssente ko n'okulabirira amaka. Bamuwala wange baba agenza ku ssomero okusaawa musanvu bamulikiriza nadda n'anoonyeza yakookulya kusaawa nnya n'akomawo n'akyusa ku susu. Ye namuvaako andekerayo ekintu nga bebi. Alukomawo n'akijjayo ku ssaawa kkumi. Abasawo emulago baamulagira okuddayo okumukeberako okulaba oba ng'asobola okulongoosebwa naye ensimbi ezimutambuza mu mbeera gy'alimu zaabula. Mbeera ndi awo olusingo ena kye weetaaga mu bulamu bw'okujjanjabibwa naye akasente. Emulago baali bangambye nzireyo ssente zaagaana transport yekka nga sobola kwejja wano paka mulago. Nti ne poloti gy'alina baagisinga mbawozi b'ensimbi okusobola okufuna 70,000 nga kati amagoba gatuuse mu bukadde 3 nga bamanirinda kati nayo bagala gitwala. Nali mulago ne natuwa 70,000 nga baagala kuntwala okunkebera omubiri gwonna mu sikaani. Manirinda natuwa emyaka okubeera nga tusasula amagoba gaazo. Naye zigenda kati mbukadde nga 3. Ne taata w'abaana embeera yamutama bw'atyo n'alimirirwa n'agenda nga kati tamanyi gy'ali. Kyamazima ebintu yalaba abitunze biweddewo mu nyumba. Kyamazima obulamu naye ne bumuzitowerera kati atambula biri eyo. Nalujja alabirira nnyina asoma siniya esooka ku ssomero ly'abageza CSS ono newankubadde kkanisa y'oku kitundu yeeyama okumuweerera ebyetaago bye yabyetuusaako ng'alina okusombera abantu amazzi ku kyalo azifune. Mu wiikendi awo ne nkimira ku bantu amazzi n'enjoza engoye z'abantu n'ebyokozesa ku ssomero. Omwana ono agamba nti ekyokulabirira nnyina buli lunaku kikosa engeri gy'asomamu era buli lwabyogerako ayoza ne ku munye. Komawo nga saa musanvu awo n'ensawo nga lesoni zaayiseeko dda era ne mu kilaasi sisobola kutegeera ne bye basomesa ne bwe nsawo nga batandise dda bye basomesa sisobola bitegeera. Embeera bwe yabatuusizza bano bagamba nti baagala bazakisa okubadduukirira okulaba nga Nalubega afuna obujjanjabi obutuufu obulamu busobole okuddawo. Barbara Nareso, NTV Akawungeezi.